Banango no mugole abadde embaga yenti ina kubera lwa mukaga lojja naye nga afudde. Bagambye nti yatandika okulwala oluvannyuma lw'okutegeeza abantu ku mbaga nga kitalo nnyo nnyini ddala omugole baamuloze ku mbaga ye. Kati nno mu bimu ku birabo mwasangiddwamu omulambo okuva ate mu bantu abamanyikiddwa nti babe bennyini. Okusinziira ku Buganda ne bwino bwengenda okubanga nkunyumiza mu maaso awo. Kati emboozi gye njagala okusooka nayo ya mugole eyabadde amaliriza omukolo gwe wabula mu bimu ku birabo ebyamuleeteddwa mwabaddemu omulambo gw'omwana. Kyazze kitya? Bwino wuno omukuleetedde. Naye nga nkusaba video eno sooka ogimpereka like. Njagala ogiwemu ku budde olw'ensonga ab'oluganda emikwano si bantu bangu. Era nkusaba ebya ddala video eno omala ogimpereka like n'osubscribe nga sooka okkirize akaddeko kati nnyo yaboozi zenze okuba nga nkuleeta olunaku leero era nkuleetedde n'omugole abadde mugole tubi nga bamuwasa olw'omukaaga lweno weekend gye tulimu kuba nga tugendamu ono naye oluvannyuma lwa amawulire okugateeka ku platform ya famire teyazzeemu kubanga obaoliawo adda engulu era nga naye bitalo byereere. Kati nja kusooka n'omugole yabadde n'embaga ye ku weekend ku Sunday yeno wiiki yennyini omugole anategeddeko erinnya abamuyita Shida era nga Shida omu kubanfanfebe abaali ku mukolo gwo be banyumiza emboozi eno nti Shida omukolo gwo byonna byatambulira ddala bulungi wabula ebimu ku birabo ebyamuleeterwa ebyembi mwajjiramu omulambo gw'omwana. Kijja kitya? Emikolo gituuka gitambulira ddala bulungi nnyo buli kimu kyagenda very fine. Nika byonna byonna babimaze obikola nga mumanyi enkola y'obusiraamu byonna bitambulira ddala bulungi nnyo. Kati ebirabo tebaabisumula kwolo wabula ebirabo byasumula enkera waalo oluvannyuma mu bimu ku byaleetebwa era kino ekirabo kyali so special nti n'engeri gye baali bakipakeginzeemu wamaggwe nga kyali targeted kuki ku mugole omukyala ayitibwa Shida omugenzi Saweno gwe twogerako. Kati asumula ekirabo ekyewuunyisa mwalimu omulambo gw'omwana ng'alabika yali afudde n'omwezi oguwera. Kiki ekikulaga kino? Abamu ku bantu abali ku mukolo ogwo naddala ono omuntu agamba nti ebirabo bino byali separated nti ebirabo ebyaleetebwa famire biina we byayawulirwa n'ebirabo ebyaleetebwa ab'emikwano tekitera kuba nga kirabika wabula mbu ku guno omukolo kyaliwo mbu. Kati bwe bamala okuba nga balaba omulambo buli omu yali shocked era maama wa Shida yazirika kubanga baasulayo tutambule mpola njagala tugende mpola baasulayo gye bakola omukolo mu maka g'abakadde be. Kati olunaku lwakeera okudda e Kampala Shida ye byamugwako ng'amaze okubanga alaba omulambo. Kati agenda atula mu mmotoka alinda baze ajje abe nga bamutwala basootinze awo bali stack tebamanyi kiddako omwami abatandika okubanga mugendo. Kati ye yalowooza omukyala awumuddemu era natayagala kubanga amuzuukusa. Kati mu transit nga bakomawo badde e Kampala oluvannyuma lw'ekikangabwa ekyo ebya ddala omwami yakizuula nti omukyala we yali takyayogera kubanga waliwe baatuuka akigambibwa ono omukwano gwe yaŋŋambye nti baatuuka kugula ku byokulya biki na biki bavuze ku akatemerero ayita omukyala amunyeenyanyeenya ekyamazima yali amaze okussa omuka obusemba. Kikyo kireeta ebiseera ebisinga emikolo nga gino abantu bangi nnyo abamu kubajja kyobulaba nze nzikiriza nnyo mu mbaga z'abazungu nti abazungu buli tulaba nawe andaba oyina mikwano gyo ng'omanyi nti ono kyali wange waddala era oyinamu ne bali b'omanyi nti ono ye si kyali wange yadde nti twogera naye bwe mbaako n'amawulire ag'essanyu baye mbaako ne ekyo nje njagala okubanga nga egenda kusanyusa nze nyinza obutamulowooza. Kati abazungu kye bakola aleetamu abo abantu be baamanyi nti batemi. Kati abantu nga bano yatebereziddwa okubanga yavudde na mu famire kan imagine so ebiwe bityo biri naye nga gyonna ndowooza byekuusa ku ddogo tetuyinza kubanga tukijjawo olw'ensonga nti ate teri kintu kirala tekiyinza kuba nga kitta muntu naye gwe tebereza muntu teyalwala n'azikira buzikizi bwatyo. So emboozi eyo nja kugikomya wano wabula akkiriza nkwe omukyalo ono mu ddoboozi lye nga abyogerako omu ku baliwo ate embeera eno nga egwa era abambi kibi nnyo nnyini ddala kitalo nnyo nnyini ddala leka nzije nkwe ate emboozi yono embaga ebadde ya weekend ku Saturday wabula ate ye yazikiriddewo bambi mawulire nago si malungi. Bw'oba okimanyi oli mugole
Tewesumwa lulida bilabu. Madabu obochi manyo olimu gole. Omanyaba gole muina akamiro. Nama do. They'll steal my gifts. Bagena kubebi dabu biange. No jano obi atata zama galo. No obi kula maboksi. Mugenda kwe gulide biokola. Mukwane bilabu ebyo. Birimu nabe mujja kufa. Bwobochi manyo olimu gole. Kakanya akamiro. Tula wansi, beba kuwade biebio, beba bieko biebio. Tewe sumuru lirabidabu. Wali waba gole abamu ngalina mchidara ye na luka luka ni atuwala boksi kakana. Bainza nukubaba kuyami yegeo jeba bie yerimu nabe. Chitalo nyo hanyini dara mumbozi endara ate omugole ye abade mugole tubi ye yafude encha yona kulwalo mugole ono emukolo gubade gwalwa mukaga wabula oluvanyuma antegeze dua konti ya sharinze amaulide mu family bakoze omukolo gwawe bagutese tese nga bakuteka teka no mwamiwe mu kokutu wabula oluvanyuma mbu oloku sharinga amaulide gano family ate nebisigadde social media na bichi omulabe giyavudde nabanga naye amutute mu ngeri etanaba kubanga etegeerekeka irono naye yazikidde buzikizi kicyo kikulaga nakugambe wali nti ebya ekyamazima emikolo gino bye bimu ku bintu oboli awo ebikwasiza ddala abantu obujja omuntu omwangambye nti asobola okubanga si wa family wabula abamu ku bantu aso kubanga omuntu reda alina obusungu bwe oshitegera nga aina obusungu bwe already naye amawulire gonna galabanga gasanyu kusaidi omuntu omulala kyongera ddala okubanga ye muli munda kimunyiga so abwoba oyina amawulire gwyagala okubanga otuusa akumuntu ku bantu abenjawulo making a sure oyawulamu abantu banyivu ate kuguna omulende abantu bali so frustrated nti ebiseera ebisinga kisobola okubanga omuntu teyandinyize olwokuba otuuse ku kirungi wabula olwokuba ye aina we yali ali close okutuuka ne kigaana for some reasons kibeso omuvira kokolaki enjawuka n'ebiseera ebisinga kibeera nnyo mu family era ndowooza mu family yo bobanga abantu baina wandibadde omaking a sure nti bangi bolaba nti museka naye ng'ebyaddala si banno so emboozi zino onakola ero zenkwejedde ebbiri ekyamazima zo za nnaku naye nga byonna byonna biddayo nti emikwano nenganda oba n'abantu bo bene bigambo bisatu bisobola okubanga byebimu wabula byanjawulo bisotegeeza kyekimu omuntu waba muntu wo ebyaddala asooka nga si wanganda asooka nga si mukwano gwo naye omuntu wo abeera muntu wo tekitegeeza mbu alina kuba nti wa luganda lo so ebiwe bityo bibiri naye nga byonna tukwasa Mukama Katonda bonna basoosi bakusookayo busoosi naawe alowooza okutta muno sometime coming you will be out from this world as well. Kali, kankome wano for now, nja kuba mbe yongeza mu video. Ezi zizidaku. Mali zizida. Lechika mekezu. Mbeji. Nezi zizadu meko. Naeba nange, chiche nyo, ense genda wa rache nse tuwe mazamu, rache sanyuri abalala, tulirabangeli taina kubela lia wengaba talisani de. Lwaki twefudde bakatonda ba okunso okutwala obulamu bw'abantu abalala. Abantu batuuse okwera ng'oli w'abaana agattibwa oba agenda kwanjula oba ki ndooza bakukute bukukusi ndooza embaga ebeere mu kibira ebeere mu mayanja ebeere na binyonyi ebeere na bisolo kuba abantu bafuuse ekirala. Bannange ono omugole